neyanzanya bati. We sang the national anthem. Kyolaba kyetuze tunoonya era mwe twakolera emirimu gino kubanga twagikola twali amalgamati aleese Munyankole azzaze Buganda tukooda Abaganda bamwebagaze ku mugongo paka ku State House. Kakati twandyagadde ate oluvannyuma lw'okuvaayo ate wamulekawo ebitatugasa kandi tugaa nti akatuddeeka tumale okulaga naffe weetuli naye omugabo gwaffe tugwagala wano kubanga migabo migabane. Kakati baga nti China naye ejja kuweereza omubaka waayo mu lukiiko lw'abantu bukadde na bukadde ne Uganda nayo entono naye eweereza obubaka mu lukiiko lw'amawanga amagadde ne tubanga ffenna mwetuli. Kale kitwagala wange mulezi okuva mu buto ng'akyalina memba wa executive yekyotera nga tulina mukadde waffe omugenzi omukyala oyo yagenda kakati yamutulaga era okuva olwo naguno gujwa tutambulira waki wamu obubaka bwemuwa omulimu gwe yeewadde agumanyi kubanga tatandise mutandike senga tumujja wali ntumuleeta nalibadde mubuulirira nnyo naye agutegeera buki bulungi era bamuwa obwa minisita namugamba nti babuwadde ggwe babuwadde nze naye obwa minisita bwa buli muntu yenna akusala mu maaso totekawo nki barriers nti ate bano era nze bulijjo mbadde mwogerako nga minisita omuto owa jegejege nti yensimbi ezize zazanya zaffe local currency. Kakati ate oli minisita omukulu yazanya ziri foreign currency zi dollars. Amen. Nga nze ndowooza nti kyetuliko bwe twabadde tujaguza amazaalibwa ga Kabaka Buddu twaguddewo ekizimbe ekya Pewosa Buddu Pewosa ate noono ndowooza mmemba waakyo kati naadde ndowooza nti bye bimuleese ndabidde awo nga mwenna muzze nga bwe mufaananye kate kumpi mwenamba manyi kamusabe bwe Ponga alina gwayagala amwogerera okusooka naye ono bagamba lubaale w'omulamu tasamirirwa kirabika si bya microfinance oba nabyo binaagendera omwo naye bwe ndabye muzeeyi Naduli neŋŋamba ono omulwanyi
weruwero webulemezi nenda bamukoddomi wange Kabuye bemmanyi obulungi benkoonako nenda bamunnabuddu munnange Mamerito ow'Ekireka neŋŋamba n'oyo muwala wange mumanyi oyo gwe mulaba oyo muwala wa Mulangira naye mumanyi bulungi nono Mayanja mumanyi neŋŋamba kyandibanga bisukka ku microfinance kaakati ssebo munnabuddu omuzindaalo gugu